إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمتندرز الله عز وجل oyo nanyini buyinza era nanyini busobozi ku buli nsonga tumutendereza n'amatenda amalungi era amajjuvu agamugwanidde tumuwanjagira asookusaasira n'emirembe ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumiranga kyakusaasira eri ebitonde byonna rahmatan lil alamin tumuwanjagira okusaasira n'emirembe ebyo bibunire ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be okutwalira awamu n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga tumuwanjagira atuteeke mu abo abalulunkana okuteeka sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama mu nkola tumuwanjagira atutaase okuzuula mu ddiini tumuwanjagira atutaase omubi sitaani okutulabankanya nga atujja ku mulamwa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ntera nnyo okwagala okwogera ku irimu y'ekiseera oba ku mbeera ebeeriwo abawangaddeko nange ekyo mukimanyi tuli mu nnaku za Allahu azza wa jalla abakafiiri ze bamuvumiramu ze bakola ki omuntu ayinza okulowooza nti bamuvuma ku Krismasi wokka nedda na wano ku Easter bamuvuma bakyusakyusa amateeka ga Allahu azza wa jalla ge yassa mu Qur'an ne beeterawo ebyabwe bajweteka ebintu ebitali bituufu ku mbaka wa Allahu azza wa jalla omu kuba ulul azmi min ar-rusuli omu kuba abataano ab'enkizo ani abamanyi ani asoso okuwanika bagenda kubawulira bakyala bammwe sembabuulidde Musa gwososo okuwanika gamba bataano ab'enkizo Allah subhanahu wa ta'ala yabogerako mu Qur'ani ulul azmi min ar-rusuli asooka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naam nakudako Isa nakulyoka kuddako Musa nakudako Ibrahim nakudako Nuh mutuufu simanyi mwe mumpe ansa mutuufu oba nedda mutuufu nawe otyo bogamba timutuufu muoda si mutuufu naye abataano beebwe kati ani atuwa oda entuufu oda entuufu ogamba nti nno Nuhu Ibrahimu Musa Isa Muhammadi eyo oda entuufu oganye Siraji aganye tuwe oda entuufu oda entuufu nga sigama tindina wena gisoma tinene edo ntuufu bati bw'oba tolina bwe wagisoma totuwa kyentegeeza bwekyo tino totuwa bunyonyi ninako buli omu ebintu by'obusiraamu si byakuteeba sikuteeba kuteebise obulaga nina bwenzijja kyentegeeza nti tusimayi tina hadithi gye ayogera nti bataano bano ono yasooka ono ewokusatu wabula nga nina bwina baakinga kyenjogerako
kaya tuwe order tuwulire naam tumuvingono sallallahu definitely asauka songa tine agenda okukola ki waliwo tugenda okubeerera ku yawmal kiyama nga tunoonya agenda okutukola ki tusabira yagenda okutusabira ffe then owokubiri nabbi Ibrahim alayhi salam yamuyita ali owokusatu nabbi Musa alayhi salam yagenda Allah subhanahu wa ta'ala straight then okuna nabbi Isa then nabbi Nuh alayhi Ishaq ogamba ki ojagenda nesirani Hussein ogamba ki oda tojimanyi toli supposed kujimanyi twogera oda ya nkizo tetwogera mu oda ya kujja kwabwe eno ali muhimu obutamala biseera oda gyolese ntuufu alhamdulillah naye kubana ababiri abasembayo abamanyi baalemwa okukkiriziganya aluwa akira ku munne Isa oba Nuhu naye bali abasatu bo oda eyo yentuufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye mukama w'ebitonde byonna era ye mukama w'abannabbi bonna then ne kuddako nabbi Ibrahim tata waffe ne kuddako nabbi Musa gwe yayogerako mu Qur'ani emirundi egisinga obungi then kati kubana ababiri ne balemwa abamanyi balemwa okukkiriziganya ku babiri aluwa asooka era aluwa asembayo kati ne tukitwaliraawo gwoba osoose oba ono oba oli alhamdulillah naye nga bannabbi abo abataano be balina enkizo ku bannabbi bonna kati omu ku abo abataano ye nabbi Isa buni Maryam sallallahu alayhi wasallam bamujwetekako ebintu bingi nti yattibwa ku lunaku lwajjo ku lwokutaano lwe yattibwa n'akomererwa ku musaalaba ne bamuwonulayo ku lw'omukaaga ku musaalaba ne bamuziika ku Sande ku makya n'akola ki n'azuukira bwe batyo bagamba kati balina ebintu bingi bye boogera ebitaliko mutwe n'amagulu nga bikontana n'ebigambo ebituufu Allahu azza wa jalla bye yatugamba mu Qur'ani n'ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bye yatugamba mu hadisi kati olunaku olwokuna jo lwabadde lwakutaano bagiyita Good Friday February Friday beera good kuba idi yaffe ya buli week so bwe kiri kati the previous Thursday the day before yesterday balukuza nnyo bagiyita Monday Thursday lwe lunaku olugambibwa nti nabbi Isa yabagabula ekijjulo yabagabula ki ekijjulo era amala abagambe ani agenda omulyamu olukwe bwe batyo bakola ki kati olunaku olwo kigambibwa nti lwe lunaku Allah subhanahu wa ta'ala lwe yabasize emmeeza eyogerwako mu surati al-Maida era yensonga lwaki essula eyitibwa al-Maida emmeeza ey'ekijjulo baasaba abaana ba Isirayiri baasaba nabbi Isa abasabire Allahu azza wa jalla abasize emmeeza kati Allahu azza wa jalla nayanukula okusaba kwa nabbi Isa kati Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'ani mu surati Maida nti idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama bana batasa abayigirizwa ba nabbi Isa Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti ku lunaku olwo baamugamba nti waaye Isa mutabani wa Maryam kisoboka hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina kisoboka omulezi wo owulira kisoboka omulezi wo okutussiza ma'idatan minas sama okutussiza emmeeza ng'ejjudde ebyokulya okuva mu ggulu yabaddamu Allah subhanahu wa ta'ala gamba nti qaala yaddamu n'abagamba nti ittaqullah mutye Allah in kuntum mu'minin bwe mubanga ddala muli bakkiriza mutye Allah qaalu bamuddamu n'abagamba nti no nuridu an ta'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin bamuddamu ebigambo bingi nga bamugamba
nti ekisooka twagala okulya ku masala aga gavudde mu ggulu nga gajjidde ku mmeeza eyevudde mu ggulu butereevu. Watatma'inna qulubuna, twagala okutebenkeza emitima gyaffe. Wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin, ate twagala okukakasa nti byotugamba ddala byaki byamazima, era tubeere bajulizi kuki, tubeere bajulizi ku byo. Nabbi Isa yabaddamu n'abagamba, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti qala Isa ibn Maryam, Nabbi Isa Allahu azza wa jalla atunyumiza nti yagamba nti Allahumma rabbana anzil alayna ma'ida, rabbana anzil alayna ma'idatan minas samaa'i, ayi omulezi wange, ayi Allah nkusaba otusize emmeeza okuva mu ggulu, nkusaba otusize emmeeza, kusaba otusize emmeeza okuva mu ggulu ng'eriko ebyokulya. Egenda kubeera idi kijjulo festival, si ekyo kyokka. Warazukuna wa anta khairur raziqin, tukusaba otugabirire, anti gwe nannyini kugabirira, gwe nannyini kugabirira. Kati wano wenjagala ezo aya 10:13 era ddala ku aya 10:12 10:13 10:14 kati 10:15 wenjagala Allahu azza wa jalla yanukula okusaba kwa Nabbi Isa agamba qala Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti inni munazziruha alaykum, nze mazima ddala ngenda kubasiza emmeeza eyo. Faman yakfuru ba'du, wuliriza, faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Ngenda kubasiza emmeeza eno gye basabye, obasabidde emmeeza ngenda kugissa naye. These are the conditions, very tight and tough conditions. Faman yakfuru ba'du, oyo anaakafuwala n'awakanya ebyo by'obagamba oluvannyuma, kuba bagambye nti nno tuweeyo ekyokulya, tuweeyo akabonero akalaga nti by'otugamba byaki, tusabire Allah atusize emmeeza tugiriyeko, tusobole okukakasa nti by'otugamba byaki byamazima, era tubeere abajulizi. Allahu azza wa jalla n'ayanukula n'agamba baagala kukakasa by'obagamba, emmeeza ngenda kugissa naye. Faman yakfuru ba'du minkum, oyo anaakafuwala mu mmwe oluvannyuma lw'okubasiza emmeeza eno nga mugiriddeko. Fa inni, owulira akakasa, fa inni, mazima ddala nze, u'adhibuhu adhaban, ngenda kubabonereza n'ebibonerezo, la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, ngenda kubabonereza n'ebibonerezo nga sibibonerezangako kitonde kyonna. Owulira endagaano gye yabakolera, bwe munaakaafuwala ngenda kubabonereza n'ebibonerezo bye sibonerezangako muntu yenna mu bitonde, oba kitonde kyonna mu bitonde. Ngenda kubabonereza n'ebibonerezo nga sibibonerezangako na kitonde kyonna. Ibn Jarir at-Tabari, ono omukugu mu kuvvuunula Qur'an, yagamba nga ajja ku Abdallah ibn Amr radiyallahu anhuma nti abantu abagenda okusinga okubonerezebwa ku lunaku lw'ensonga ba miteeko esatu. Ba miteeko emeka? N'agamba omuteeko ogusooka almunafiqun, be bannanfuusi, n'aleeta obujulizi. Allahu azza wa jalla yagamba mu surati, ebeera surati ebeera munafiqun, okakasa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Ebeera surati ayo nagisomesako ku Lwokusatu nga tusoma akakwakulizo ka la ilaha illa Allah ko kutaano. Seka tukyabawa misomo, ani awuliriza omusomo ogwo bana? Kati bwe mbabuuza obukwakulizo bwa la ilaha illa Allah musobola okubumpa? Basiramu muve mu kyejo, nabagamba muwulirize nnyo emisomo egifulumira mu kirasi ya aqida. Lwaki? Togenda kufuna kwesimba, togenda kufuna ssanyu yawmal qiyama okujjawo ng'ogenze ne la ilaha illa Allah nga eri intact. Amakulu ngaki? Abantu tulina amazambi ge tukola, tulajanira Allahu azza wa jalla abeere nga atusonyiwa. Naye omuntu alituuka n'amazambi yawmal qiyama naye nga la ilaha illa Allah gyena
agenda kubeerako n'obuweerero. Allahu azza wa jalla ne bwali batamusonyiye mazambi gano ng'asazeewo mubonereza ekiseera kigenda kutuuka ave mu muliro olwa la ilaha illallah eno. Ebyo twabinnyonnyola bulungi nnyo misomo gyaffe egy'esswala mujjukira bulungi hukumu taariku ssala. Naye omuntu alituuka mu maaso ga Allahu azza wa jalla malakul mauti neemutuukako ng'ezza okukima omwoyo nga talina la ilaha illallah, agenda kubeera afaafaaganiddwa asiraanye, agenda kubeera mu muliro emirembe n'emirembe. N'olwekyo temuzanyisa la ilaha illallah. Obukwakkulizo bwa la ilaha illallah ge mannyo g'ekisumuluzo. La ilaha illallah kye kisumuluzo ky'ejjana, kye kisumuluzo ekikuyingiza mu busiraamu, kye kisumuluzo ekikufuula omusiraamu. Oluvannyuma lw'okubeera omusiraamu olindiridde either okuyingira omuliro oba okuyingira ejjana, depending on your actions ku nsi kuno. Kati ekisumuluzo eky'okuyingiza ejjana ye la ilaha illallah. Kati ekisumuluzo kino kibeera n'amannyo. Bw'atyo Ibn Munabbih bw'atyo bw'atugamba, kibeera n'amannyo. Amannyo gano bwe bukwakkulizo. Abamanyi abamu bagamba 7, abalala bagamba 8. Kati ku lwokusatu oluwedde twalaba akakwakkulizaako 5. Kyannaku nnyo, tetulina biseera naye mbadde ngenda kukoma wano ntandika obabuuza obukwakkulizo bwe twakalaba oba okubabuuza obukwakkulizo bwa la ilaha illallah, naye obudde tetulina kyekibataasizza. Innal munafiqina fi dalki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Mazima ddala abannanfuusi bagenda kubeera ku bottom y'omuliro jahannam. Walan tajida lahum nasira, tebagenda kufunayo mutaasa yenna, tebagenda kufunayo muyambi yenna bayamba kubataasa bibonyobonyo bya Allahu azza wa jalla. Ku bottom omuliro guyina amadaala okukka wansi oba guyina emiryango 7. Ejjana erina amadaala darajati kuba kulinnya, darki kuba kukka. Kati omuliro okuva kugusooka okutuuka kugusembayo wansi emiryango giri 7. Ogusemberayo ddala ku botomu gwe gw'abannanfuusi. Allah subhanahu wa ta'ala gyagenda okubasonseka eyo. Sura ki eyo? Surati Nisa, jazakallahu khairan. Surati Nisa 15. Omuteeko ogwokubiri abagenda okubonerezebwa n'ebibonerezo ebisingira ddala okuba ebikambwe. Ibn Jarir at-Tabari agamba nti beebo bannannyini mmeeza abaweebwa emmeeza. Lwaki? Qala Allahu inni munazziruha alaikum, nze mazima ddala ngenda basiza emmeeza eyo. Faman yakfuru ba'du minkum, anaakafuwala oluvannyuma lw'emmeeza eyo kubanga ngibasirizza. Fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, ngenda kumuboneza n'ebibonerezo bye sibonerezangako kitonde kyonna. Surati Maida aya 10:15. Omuteeko ogwokusatu abantu abagenda okubonerezebwa n'ebibonerezo ebikambwe yawmul qiyama bagenda okusinga okubonerezebwa. Omuteeko ogwokusatu be bantu ba Firawuna. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa yawma taqumu saa adkhilu ala Firauna ashadda al'adhabi. Ku lunaku lw'ensonga, on the day, ku lunaku lw'ensonga ekiyama kimaze okuyimirirawo, bamalayika bagenda kugambibwa adkhilu ala Firauna ashadda al'adhabi, mubayingize mubatuuseeko abo abantu ba Firawuna. Firawuna n'amajege, Firawuna n'abo abamukkiririzaamu ne bagaana okukkiriza Nabbi Musa, mubatuuseeko oba mubayingize mu bibonyoobonyo oba mu bibonerezo ebikyasingira ddala okubeera ebikambwe. Surati Ghafir aya 46. Kati abantu bano bagamba Nabbi Isa abasabire emmeeza bali ekijjulo. Kati ekijjulo ekyo kyaliwo ku Lwokuna. Ku Lwokutaano kye bayita Good Friday ne bamukwata ne bamutwala mu maaso ga Kaisaali ne bamusalira omusango gwa kumukomerera ku musaalaba. Ne bamukomerera ku Lwokutaano olwo akawungeezi, ne bamukomerera ku musaalaba. Ku Lwomukaaga ku makya bano abayigirizwa bwe ne bebba mpola ne bagenda ne bamuwanulayo ku musaalaba, ne bagenda ne bamuziika ku Lwomukaaga ku makya. Kati n'abeera mu kabuli ku Lwomukaaga olwo. Ku Sande ku makya ekitangaala ne kijja, kabuli ne yeggula, Nabbi Isa n'avaamu
n'alinnya mu ggulu bwe bote bakola ki bwe bagamba fa abasiraamu tugamba tutya alhamdulillahi alladhi hadana lihada wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah kyengera ky'amaanyi okuba tuli basiraamu tetwandibadde abaluŋŋama wabula twaluŋŋama lwa kusiima kwe twaluŋŋama n'olwekyo ekyo tokyeyibaala beera nga buli kaseera omwebaza weetunuulire weekyekinge who are you weebuuze nzaani okuba nti Allahu azza wa jalla yannuŋŋamya ku busiraamu ate no bubeeranga nno obusiraamu obutuufu bubeeranga nno obusiraamu naye obusiraamu ki obusiraamu obutuufu obutaliimu lujjulungu n'olwekyo beera nga weebuuza who am I namuwaaki okumpa ekyengera kino nga bwe bansomesa sunna siwuliramu kantu konna wadde okwekanga subhanallah kyengera kyamaanyi baddu ba Allah n'olwekyo fe abasiraamu tulina Qur'an yetugamba etya Surati Nisa aya 157 kutuuka 158 Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallahi n'olw'ekigambo kyabwe kye bayisa ku nnimi zaabwe nga bagamba nti inna bano baani bayogerako abayudaaya be bakleiminga nti batta nabbi Isa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah ekigambo kyabwe kye bayisa ku nnimi nti twatta al-masih Isa ibn Maryam mutawani wa Maryamu twamutta omubaka wa Allah Allahu azza wa jalla akakasizza nti rasulallah mubaka wa Allah wama qataluhu kati azaayo ekigambo kyabwe akizaayo Allahu azza wa jalla azaayo ekigambo kyabwe kino kye bayisa ku nnimi zaabwe nti batta nabbi Isa agamba nti wama qataluhu balimba tebamuttanga wama swalabuhu era balimba tebamukomererangako ku musalaba walakin shubbiha lahum wabula kwefaananyiriza abavunuzi batugamba nti mu nnyumba mwe baali Allahu azza wa jalla yagibikkula bw'ati nabbi Isa n'amusitula n'amukola ki n'amutwala nga mulamu kati Allah subhanahu wa ta'ala kyagamba walakin shubbiha lahum wabula batunuulira muntu nga balowooza nti yeye naye ng'ono yakoze ki Allahu azza wa jalla yamusitudde dda wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu abo abalina enjawukana ku ekyo balina kubuusabuusa Allahu azza wa jalla agamba nti ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa adh-dhanni tebalina kumanya wadde ku nsonga eyo gye boogerako wabula bagoberera kulowoolereza wama kataluuhu yaqinan ayongera okukakasa wama qataluuhu yaqinan ekikakafu nno kiri nti mazima ddala tebaamutta bal rafa'ahu Allahu ilayhi wabula Allahu azza wa jalla yamusitula n'amutwala gyali nga mulamu wa kana Allahu azizan hakima mazima ddala Allahu azza wa jalla kuvadda yewa amaanyi ate yesaaba kenkufu mu bukenkufu amakulu mugezi nnyo era mumanyi ku buli nsonga tuli wamu twagambye sura kyeyo Nisa nabbi sasa yagamba nti nabbi Isa agenda kudda agenda kukola ki agenda kukoma watuukiriza amaleyo kuba kullu nafsi dha'iqatul maut buli mwoyo gwa komba kuki kati nabbi Isa tiyafa ayina okudda atuukirize byateekwa okutuukiriza then ayite mu process y'okufa kati Allahu azza wa jalla agamba mu surati Nisa aya 15 wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi kati oluvannyuma lwa nabbi Isa okudda Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti tewaliwo teriyo n'omu mwabo bannanyini kuweebwa bitabo abannanyini kuweebwa kitabo ahli alkitabi okujjako nga balina okumukkiriza nga tannaba kufa amakulu okudda kwe walikomawo abannanyini kuweebwa bitabo abayudaaya n'abanaswala bateeka obuteeka okumukkiriza nga tannaba kufa other than that bagenda kusanga obuzibu wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida ku lunaku lw'enkomerero agenda kubeera mujulizi kubo okukkiriza kwabwe oba okuwakana kwabwe tuli wamu nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti hadisi ya Abu Huraira eri muttafaqun alayhi eri Bukhari ne Muslim nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kaifa antum idha nazala ibn Maryam
fiikum wa imamukum minkum mulibeera mutya abo abalibeerawo mu kiseera ekyo nga Isa mutabani wa Maryam alayhi salam asse okuva mu ggulu nga mwina imaamu wammwe wa imamukum minkum ebyafaayo bitugamba nti nabbi Isa agenda kujja agenda kukkira saidi ze Syria agenda kugenda e Makka okukola umula hijja ne umula bw'alijja bw'ati agenda kusanga eswala egenda kubeera ya fajiri agenda kusanga Mahadi nga aterezeza abantu agenda kubasaaza eswala ya fajiri ku Kaaba. Mahadi tumumanye kati Mahadi bw'ali mulaba agenda kumumanya buterevu nti yono agenda kumuviira amugambe nti akole ki asaaze ono agenda gaana asimbe mu nnyiriri asaale nabo. Natumaliza nabbi sasa magamba mu hadisi endalira nga naye Abu Huraira nti walladhi nafsi biyadihi ndayiro yawaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe la yushikanna an yanzira fiikum ibn Maryama hakaman adilan alayira n'agamba nti ekiseera si kyewala wabula nabbi Isa agenda kukka mummwe agenda kujjanga mulamuzi ate nga mwenkanya hakaman adilan mulamuzi nga mwenkanya fayaksira wuliriza bulungi hadisi eno wuliriza hadisi eno eri muttafaqun alayhi agamba nti fayaksira saliba agenda kutematema emisalaba gyonna wayaktula alhinzira agenda n'okutta embizzi zonna waalaikum salaam wa rahmatullah agenda nakutta embizzi zonna wayada aljizya agenda kwabolishinga omusolo gwe guluwa aljizya kiki gwe musolo abasiraamu bwe tubanga tuwambye ekitundu nga ffe tufuga abakafiri ababa mu nsi yaffe balina okuwa omusolo. Mu busiraamu tetukkirizibwa kusaba abantu musolo, abasiraamu tebawa musolo. Mu busiraamu omusolo gw'obusiraamu ye zaka ne sadaka. Naye gino mu misolo simanya VAT ani abyo asibya mu busiraamu. Naye kyannaku nti okutandika ne January Saudi Arabia yensi yokebadde kyaliwo nga talina musolo yatandiseewo VAT kyannaku. Kati mu busiraamu abasiraamu bawa zaka, abatali basiraamu balina okuwa omusolo okusinziira ku mukulembeze omutemwa gw'aba abateereddewo nga omutemwa ogwo protection gye tubawa. Kati omusolo gwe bawa gwe guyitibwa aljizya. Kati nabbi Isa agenda kwabolishinga kuba bwalijja obusiraamu bugenda kubanga butinta abantu bonna bagenda kusiramuka yagenda okutta Masih Dajjal n'ebirala. Agamba nti nno wayafidha almaalu hatta la yakbaluhu ahadun obugagga emaali egenda kubanga eyinjiwadde nga tewali n'omwakkiriza nga newe bawa kagamba baitul maali egenda kubanga ekuŋŋaanyiza zaka nga tekyalina nagwegabira kuba buli omu alina ki nga bwolaba ku mulembe gwa Umar bone Abdul Aziz yafuga ebbanga lya myaka 2 n'emyezi gisobamu naye yakuŋŋaanya zaka n'abanaku abaweebwa omutemo okuva mu baitul maali nabo ne bagaggawala nabo ne batandika okuwa zaka. Imagine olaba okutya Allah buli wotya Allah subhanahu wa ta'ala akuggulirawo. Nabbi sasa bagamba nti hatta takuna sajidatu khaidan lahum min ad-dunya wa ma fiha. Ekiseera kigenda kutuuka nga oluvunnama lumu lwokka bwe ruti lulungi nnyo okusinga edduniya na byonna ebigirimu. Thumma yaqulu Abu Huraira waqra'u oluvanyuma Abu Huraira agenda gamba nti soma aya wa min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Nasoma aya gitulabye eri mu surati Nisa 15 nti abaweebwa ekitabo abayudaaya n'abanaswala mu buli ngeri yonna bagenda kumukkiriza nga tannaba kutuukibwako kufa. Muliwayo endala eri mu kitabo kya Imam Ahmad ennyonnyola bingiko. Nabbi sasama yagamba era nga naye eva ku Abu Huraira nti al-anbiya'u ikhwatun li allatin bannabbi bonna baluganda
ummahatuhum shatta wa dinuhum wahidun. Bannabbi bonna ba Luganda, bamama bawe banjawulo naye eddiini yaabwe eriki. Wa ana awla nnasi bi Isa buna Maryama, nze nsinga okuba ne right ku nabbi Isa mutabani wa Maryamu alayhi salam. Ono mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakola ki? Yagamba li'annahu lam yakun bayni wa baynahu nabiyyun, lwaki wakati wange naye tewaliwo mubaka mulala. Oluvannyuma lwa nabbi Isa Allahu azza wa jalla tiyasindikayo nabbi yenna okujjako nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu nazirun fa idha ra'aytumuhu fa'arifuhu, mazima agenda kujja, agenda kukka okuva mu ggulu asobole okujja okutuukiriza ttaamu ye ekiseera kyasigalayo mu bulamu bwe obwensi. Bwe muli mulaba mugenda kumumanya. Fa idha ra'aytumuhu fa'arifuhu, bwe muli mulaba mugenda kumutegeera nti yani ono ye nabbi Isa. Agamba rajulan marbu'an, agenda kubeera musajja nga wa kiwago, well built. Sekyo kyokka, ila alhumurati, olususu lwe lugenda kubeera langi yalwo wakati wa white ne red. Amakulu agenda kubanga bola ba Europeans enfaanana yaabwe. Alayhi thawbani maswarani, agenda kubanga ayambadde engoye bbiri nga za kyenvunvu ali light. Ka anna rasahu yakturu wa in lam yusbihu balalun, agenda kubeera nga enviiri ze agenda kubeera nga kugamba alinga atonya amazzi, oba kati nga bolaba enviiri zino ez'abantu abeeru nga bazikoze kale paamu nga ziri basaddemu n'ebizigo bingi, gamba nga alinga ezitulukukamu ki amazzi, so nga ate tewaliwo kintu kyonna kiribeera kisiigiddwamu. Agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama fayadukku saliba, agenda kutematema emisalaba okulagira ddala nti nno omusalaba si gwa mu ddiini. Oyera wayaktulu lekhinzira, agenda nakutta embizzi zonna. Wayadawu alijizya, agenda kujjawo omusolo gwonna, polotax. Wayade onnasa ila al-islami, agenda koola abantu okujja eri obuyisiraamu. Fayuhliku Allahu fi zamanihi almilala kullaha illa al-islama, Allahu azza wa jalla agenda kusaanyawo enzikiriza zonna okujjako obusiraamu. Enzikiriza zonna abantu ze bakkirizaamu zonna agenda kuzisaanyawo ku mulembe gwa nabbi Isa ng'akomyewo okujjako obuyisiraamu. Fayuhliku Allahu fi zamanihi almasiha ad-dajjal, era agenda kutta nabbi Isa, agenda kutta masiha ad-dajjal. Wataqa'u al-amanatu ala al-ardi hatta tarta'a al-usudu ma al-ibiri. Allahu akbar. Agamba nti emirembe gigenda kubanga jibuutikidde ensi yonna. Empologoma egenda kubanga emingolingana ki ne kamo al-ibiri. Wannimaru ma al-bakari, engo tiger egenda kubeeranga biri wamu n'eki n'ente. Agamba nti nno wadheabu ma al-ghanami, omusege gugenda kubeera nga guli n'embuzi oba endiga nga bimingolingira wamu. Amakulu safety, obutebenkevu. Nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda maaso n'agamba nti wadheabu ma al-ghanami, omusege gugenda kubeera nga gumingolinga n'embuzi oba n'endiga. Wayalaba as-sibyanu bil hayati, abaana abato bagenda kubanga bazanye n'emisota. La tadurruhum, tegiina emisota gino tegiina kye gigenda kubeera nga gikosa oba nga gituusa ku baana bano. Oba ebisolo bino ndowooza olaba nabbi sasama atulaze ebisolo ebiri opposite nga balabe n'abalabe mu bulamu kati bwe tuli mu kati. Balabe n'abalabe, kubanga empologoma okulaba ku ngamiya egifiirako, awira engo okulaba ku nte egifiirako, omusege okulaba ku mbuzi omusege gugifiirako embuzi, awira omusota tegulaba ku muntu guba gwagala kumubojja. Kati nabbi sasama agambye
nti emirembe gigenda kubuutikira ensi okutuusa ebisolo ebyo lwe biribeera mu mbeera eyo. Agamba nti nno fayamukuthu, twogera kwani? Twogera ku Nabbi Isa. Fayamukuthu 40 sana, agenda kuwangala emyaka 4. Thumma yutawaffa wa yusalli alayhi almuslimuna, oluvannyuma agenda kufa abasiraamu bamusaalire. Oluvannyuma agenda kufa abasiraamu bakole ki? Bamusaalire. Riwaya endala Nabbi sasama yagamba era nga naye eva ku Abu Huraira ngende eri muttafaqun alayhi, eri mu Bukhari ne Muslim. Nabbi sasama yagamba nti la taqumu saa hatta yuqatila almuslimuna alyahuda fayaqtuluhum almuslimuna. Olunaku lw'enkomerero tulugenda kuyimirirawo okujjako nga abayisiraamu bamaze okulwanyisa abayudaaya, fayaqtuluhum almuslimuna, abasiraamu bagenda kulwanyisa abayudaaya babatte. Ekyo kigenda kujja. Ono mubaka, buno bubaka, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, tayogera byanjwanjwa, buli ekimuyitira ku lulimi lwe bubaka. Tonakuwala, yes, olina okunakuwala ng'omutonde olw'engeri abayudaaya gye bayisaamu abasiraamu, naye ekiseera kigenda kutuuka abayudaaya abasiraamu baveeyo babalwanyise babatte. Hatta yakhtabia alyahudiyu min wara'i alhajari washajari, abayudaaya bano bagenda kutuuka ekiseera ng'ebintu bibasobedde, omusiraamu abalinnya kagere ku kagere batuuka okudduka beekweke emabega w'emiti oba emabega w'amayinja. Omuyudaaya adduke yeekweke emabega w'ejjinja oba emabega w'omuti. Fayaqulu alhajaru au shajaru, ejjinja lino lyali bayeekweseemu oba omuti gwali bayeekweseemu, omuti guno gugenda kwogera oba ejjinja ligenda kwogera ligambe nti ya muslimu, owaaye gwe omusiraamu, ya Abdallah, owaaye omuddu wa Allah, hadha yahudiyun khalfi fataala faqtuluhu. Owulira, Allahu azza wa jalla agenda kwogeza amayinja gano oba emiti gino bye bali babeekweseemu byogere bikowole nti owaaye gwe omusiraamu, owaaye gwe omuddu wa Allah, omuyahudi omuyudaaya wuuna neekweseemu, jangu wano, jangu ombeere ng'omutta. Illa alghalqada, Nabbi sasama yagamba nti okujjako omuti gumu oguyitibwa alghalqada, ogwo gwo tegugenda kwogera. Lwaki? Fa innahu min shajari lyahudi, ogwo muti mu miti gy'abaki? Gy'abayahudi. N'olwekyo obusiraamu, Islam will prevail no matter what. Nabbi Isa bw'alijja abayudaaya bano n'abanaswala teeka bateekwa okumukkiriza, era agenda kubeera mujulizi kubo, agenda kusaanyawo emisaalaba gyonna, agenda kutta embizzi, agenda kuabolishinga jizya, poll tax. Muli waaye endala Nabbi sasama yagamba nti agenda kugenda e Makka akole hijja ne umura, agenda kulamuza Qur'ani, tagenda kulamuza kitabo kye. Tagenda kukola ki? Tagenda kulamuza kitabo kye, agenda kulamuza Qur'ani. N'olwekyo ndowooza mukirabye okusinziira ku aya ezo ze tulabye ne ahadisi ezo nga bwe tuzirabye nti ffe tuli awula, ffe tuli okumpi ennyo ne Nabbi ki? Ne Nabbi Isa, kuba Qur'ani byetugamba byetugoberera. Bano bo baakyusa ebigambo byabwe. Bano baakyusa ki? Baakyusa ebigambo byabwe. Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti nno bali mu kubuusabuusa, bagoberera kubuusabuusa. Jukira bulungi Allah subhanahu wa ta'ala mu surat Ali Imran aya 5:5, era Allah subhanahu wa ta'ala yakyogera, idh qala Allah ya Isa, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Nabbi Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, nti nze ngenda kukusitula nkutwale nkujjewo. Amakulu nga abalabe bano bakulumbye bazzo okutta, ngenda kukusitula nkutwale nkujjewo. N'olwekyo byonna bye boogera nti Nabbi Isa yakomererwa ku musalaba bifu, Allahu azza wa jalla akoze ki? Abiganye. Ebyo byonna bye boogera nti yazuukira bifu, tebiriyo, tafanga. N'olwekyo badduba Allah bulungi abakkiriza, nkuba omulanga tusomese abaana baffe.
abaana baffe bawangalira mu masomero, the majority bawangalira mu masomero agabakafiri gye basomera, si bwe kiri? Ebyo ebintu bye babasomesa. N'olwekyo gwe Omusiraamu, it's your responsibility okuba nti otutta omwana eyo mu ssomero eryo, okuba nti omuyigiriza obusiraamu obutuufu. Otherwise bw'otamuyigiriza busiraamu, bw'otamuyigiriza akiida, ojja kufuna omusango mu maaso ga Allahu azza wa jalla okutwala omwana wo okusomera mu ssomero ly'abakafiiri n'ayigayo obukafiiri. Bw'obanga olina obusobozi obwesomeseza omwana wo, homeschooling, that's the best. Mwesomeseze. Bw'oba tolina busobozi obwo nga tolina kyakkola, then mutwaleyo mu ssomero, kuba bajja kuvuna nti amateeka gano tegakkiriza mwana kutuula waka nga takola ki, nga tasoma, okujjako ng'olina pulogulamu ya homeschooling. Owulira? Then bw'oba tolina busobozi obwo mutwaleyo, naye manya nti olina okumusomesa obusiraamu obutuufu, olina okumusomesa akiida entuufu, olina okumusomesa ebintu bino. Easter kye ki? Era lwaki abakafiiri bano bakuza Easter? Obusiraamu bugamba ki ku Easter? Abaffe Nabbi Isa ali ki gye tulifa abasiraamu? Level ki kwe tumutwalira? Musomese Christmas kye ki? Era lwaki bakuza Christmas? Then omubuulire the other side eyaffe ey'abasiraamu. Christmas tukitwala tutya? Mufe kubina ebyakaliisa mbu mucelebrating Christmas. Oyo omubuzaabuza abantu. Abaana baffe tuve buto nga tubayigiriza, bwe tutaakole bwe tutyo tugenda kusisinkana obuzibu bw'amaanyi yawmal qiyama nga tuyimiridde mu maaso ga Allahu azza wa jalla. N'olwekyo bannange, buli omu buvunaanyizibwa bwe. Ebijweteke bino bye boogera nti Nabbi Isa yattibwa n'akomererwa ku musaalaba tebiriiko bujulizi. Lwaki? Allahu azza wa jalla amaze otubuulira ekituufu. Kati tutwale kyani? Tutwale kya Allah ekiri mu Qur'ani, oba tukireke tukisuula eri tutwale eri abana abakafiiri abatalina bujulizi? Allahu azza wa jalla agambye nti nno wama kataluuhu, tebamutta, wama salabuuhu, tebamukomerera ku musaalaba, walakin shubbiha lahum, kwefaanaanyiriza. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, abo bonna abalina enjawukana bazimbira ku kubuusabuusa. Teri ayinza kuyimirira bw'ati n'akuwa ekigambo ekituufu nti kikino, okujjako okuba nti bagoberera kwagala kwa myoyo gyabwe. Ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhanni, tebalina kumanya kwonna ku ebyo bikwatagana ku Nabbi Isa alayhi salatu wassalam, okujjako bazimbira ku kubuusabuusa. Wama kataluuhu yaqinan, verire ekituufu tebamuttanga. Ono omulezi we yayogera. Kikumalira omusiraamu yakkiriza Qur'ani, oba tujukkirizako bitundu simanyi. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allahu azza wa jalla yamusitula n'amutwala. Wa kana Allahu azizan hakima. Ibn Kathir bwe yannyonnyola ku nsonga eno yagamba nti Nabbi Isa yagamba abantu abali batudde ku kijjulo, mummwe waliwo agenda okunneegaana emirundi 12 oluvannyuma lw'okuba nti abadde mukkiriza, naye agenda kukaafuwala anneegaana emirundi 12. N'alyoka abuuza nti kaakati mummwe mwenna ani yeewaayo ekifaananyi kyange? Abamu bagamba nti ono yamulyamu olukwe, ekifaananyi kye gwe kyakola ki, gwe kyateekebwako. Kati Ibn Kathiri n'ajja n'atugamba, kati Ibn Kathiri ye bwe yali annyonnyola n'atugamba nti Nabbi Isa bw'amala okubannyonnyola nti waliwo agenda okunneegaana oluvannyuma lw'okuba nti abadde mukkiriza naye akafuwale, kati mummwe ani eyeewaayo ekifaananyi kyange kimuteekebweko, then attibwe mu kifo kyange, Allahu azza wa jalla amuwejjana. Kati abantu bonna baasirika okujjako omuvubuka omu eyali omuto. Nabbi Isa n'amugamba nedda tuula. N'addamu n'abuuza omulundi omulala nga tewali addamu okujjako oyo omuvubuka omuto. N'abeera ng'addiŋŋana nga tewali addamu okujjako oyo omuvubuka, then n'aba nga omuvubuka oyo yeewaayo attibwe, ekifaananyi kye ekya Nabbi Isa kiteekebwe ku ye, abeere nga yabattibwa mu kifo kye, Allahu azza wa jalla amuweki amuwejjana. Era bwe kityo kigambibwa nti bwe kyali. Kati Abayudaaya bano bwe bajja bategedde oli omulabe eyamuliddemu olukwe abazigiridde mu nnyumba we baali.
abagambye nti mugende mu nyumba fulani ne fulani muyingira awo mukole ki mujja musangawo kati bwe bajja ne bayingira basanga omuvubuka ono then ne bamukwata ne bamutwala ne bamukomerera ku musaalaba kati abagoberezi be bakafuwala bangi then beekutula mu groups 3 Ibn Kathir bwati wagamba ngezaako okuyita mu bufunze kuba ku byafaayo nti beekutula mu groups 3 groups ezo 3 emu group emu yali bayitibwa Yakubiya group eyesooka bagamba nti Allah abadde naffe ebbanga lyonna lyayagala then nalinnya mu ggulu owulira amakulu bamufudde Allah lwakino kye balabye sitaani kati etandise okukola okubabuzaabuza n'olwekyo Allah abadde naffe ebbanga lino lyonna lyayagadde kati alinyewa alinnye mu ggulu eggurupu ey'okubiri baali bayitibwa Nasturiya bo bagamba nti omwana wa Allah abadde naffe ebbanga lyonna lyayagadde oba Allah kitaawe lyayagadde then ekiseera kituuse n'amutwala mu ggulu eggurupu endala ye y'abasiraamu abo abaali abakkiriza abannamaddala era abaasigalawo nga bali ku kituufu bagamba nti omuddu wa Allah era omubaka we abadde naffe ebbanga eryo Allahu azza wa jalla liyamwagaliza okubeera naffe then oluvannyuma n'amutwala gyali nga Qur'ani bwekola ki kati gurupu zina bbiri emu egamba nti Allah endala egamba nti omwana wa Allah beegatta wamu ne batandika okulwanyisa gurupu eno ey'abasiraamu entuufu ne babatta bonna ne babakola ki ne bamalawo kati ne batandika okugenda nga bagendera kweyenzikiriza ki enkyamu n'olwekyo ebyo ebimu ku bitonotono ebikwatagana ku lunaku lwa Easter binjagadde twejjukanye nabyo nti olunaku olwo olwa Easter oluusi abantu bano balina engeri gye bagobereramu ebintu ebikyamu ate ne babijja ate oluusi ne bagobereramu ebituufu kati mu nnaku zino si nnaku nkafiiri kuba nnaku za Allah subhanahu wa ta'ala si bwe kiri wabula ennaku abakafiiri ze bajogeramu Katonda n'okumuvuma ze zimu ku nnaku ezo kanzi bayitiremu bufunze waliwo gye bayita Palm Sunday ye Sunday yaggwa the Sunday before Sunday ya Easter bagiyita Palm Sunday bagamba nti lwe lunaku olwo nabbi Isa lwe yayingira e Jerusalemi lunaku lwe yayingira mu Yerusalemi era olunaku olwo lwe banyeenya amatabi olunaku olwo banyeenya ki amatabi kati amatabi ago gego ge batereka bwe bagatereka ne bagookya ne bajjamu evvu eryo eriba livuddemu ndooza mwali muwuliddeko lwe bayita olunaku olw'okusaaba vvu mwali muluwuddeko Ash Wednesday lubeera lwakusatu kati amatabi gano ge banyeenyezza last Sunday gonna bagakuŋŋaanya ne bagatereka ne gakala bulungi ne bagookya kati evvu eryo erivaamu lye libasiiga abantu ku Wednesday 40 days before Easter Wednesday yebeerawo 40 days before Easter bagiyita Ash Wednesday kati era ku Wednesday eyo lwe batandika okusiiba mukimanyi nti basiiba ennaku 40 nga basiiba ebyobulimba si bwe kiri kati wiiki eno okuva ku Sunday bagiyita week of sorrow nga ye wiiki esembayo mu kusiiba kwabwe era lwaki week of sorrow anti bagamba nti nabbi Isa mwe yattirwa ate mwagenda okukola ki okuzuukirira then balina Thursday bagiyita Monday Thursday yo lwe bakuza nti lunaku nabbi Isa lwe bagabula ekijjulo ekyajjira ku mmeeza eyo tuli wamu then ne babeera ne Good Friday eyo Friday eyo yabaddewo jjo lwe lunaku lwe battaki lwe batta Isa ne bamukomerera ku musaalaba then balina Easter Saturday gye bayita Saturday of Light kwegamba lwe lwaleero luno nga balindirira okuzuukira kwe kuba agenda kuzuukira ku makya enkya ku makya nga busaasaana wagenda okukola ki
wagenda okuzuukirira then bayina ne Easter Day olw'Sunday bagamba nti no balukuza omulokozi azuukidde bitegereka bulungi n'olwekyo baddu ba Allah ebintu ebyo kirungi tubeerenga tubimanyi era nga tubisomesa ki nga tubisomesa abaana baffe babeerenga babimanyi baleme kubuzaabuzibwa babeerenga basobola okwennyonnyolako naddala mu masomero eyo babeerenga nga basobola okukola ki okwennyonnyolako lwaki oli musiraamu ndi musiraamu because ABCD lwaki osiiba Ramadan because ndi musiraamu Allah yandagira okusiiba okitegeera akida tuzinyweze mu bifuba by'abaana baffe barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan malizanga nsaba Allahu azza wa jalla wekise kingi ateekemu abo abaulira ebigambo ne batwalamu ebyoka eby'omugaso muwanjagira tuteekemu abo abalulunkana okuteeka mu nkola ebyo babayize muwanjagira tutaasa obukafiiri atukumire enzikiriza yaffe tusobole okutuuka mu maaso ge nga tuli basanyufu gyali nga ate naye musiimu gye tuli muwanjagira tugabirire okuba ntukolera ku sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama ebirungi byonna ebiyitidde ku lulimi lwange Allahu azza wa jalla yansobozezza okubibatuusaako ensobi ezibaddemu zange nganze era mulajanira abeere nga azinsonyiwa era mulajanira aleme okuzibafuulira ekibabuza ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته